abami ba Kabaka abamasaza bajjajjaffe abataka abakulu b'ebika wamu n'abakulembeza abalala batandise okutuuka wano ku mbuga enkulu eya Buganda mu Bulange Mmengo okwetaba mu musomo oguggulawo ssabbiiti ey'obutonde bw'ensi mu Bwakabaka ku mulamu ogugamba nti obutonde bw'ensi bwa mugaso eri ebitonde. Ssaabasajja Kabaka empologoma ya Buganda Sseggwanga Kimera Frederick Ronald Muwenda Mutebi II yasiima ssabbiiti ey'obutonde bw'ensi okuzibwenga buli mwaka era n'alagira abantu bonna okujjumbira okusimba emiti kubanga y'emu ku ngeri z'okutaasaamu obutonde bw'ensi. Okwenyigira mu kaweefube ow'okukuuma obutonde bw'ensi, tuli basanyufu eri abo bonna abeenyigidde mu kusimba emiti, kajibe jembao oba ebibala. Tuline subi ndisinga tunayongera okujjumbira kaweefubono mu maka, mu masomero, wansi eri mu miruka, mu magombolola n'ebitongole by'Obwakabaka ne gavumenti eya wakati tujja kusobolera ddala okutaasa ensi yaffe. Amyuka nnyini ntebe w'olukiiko oluteekateeka ssabbiiti y'obutonde bw'ensi era minisita omubeezi avunaanyizibwa ku by'obulimi obwegasi n'obusuubuzi ow'ekitiibwa Yajamis Kakomo asabye abakulembeze bonna abagenda okwetaba mu musomo gwa leero bateeke bye bagenda okusoma mu nkola. Tukubiriza abantu bonna okujja abangi mu musomo guno, ebyo byalina okumanya okusooka nti balekeraawo okuwona okutema buli kibira kye balaba okwonna obutonde bw'ensi nga Katonda bwe yabutonda. Ekyokubiri kwe kubakubiriza okusimba emiti. Katikkiro adda atukubiriza tusimbe emiti buli mukolo, oba ova maka, oba ogenda maka, oba ozadde omwana, oba oli ku birthday, oba oli kukubatiza, buli mukolo tuguteekeko okusimba omuti kyetwongere okuzzaawo ensi yaffe ereke kugenda mu kiyeya. Entiko y'emikolo egy'obutonde bw'ensi yakubeerawo nga 27 omwezi guno mu lubiri lwa Kabaka olw'Emmengo. Akakiiko k'ebyokulonda kamalirizza okutuusa ebikozesebwa byonna mu kulonda mu disitulikiti ye Omoro okweteekerateekera okulonda okunaabaayo olunaku olw'enkya okujjuza ekifo ky'omubaka wa Paalamenti wa Omoro ekyalimu eyali sipiika omugenzi Lamonyi Lokoli gyekobolanya. Okunoonya akalulu kwakomekkerezeddwa mu butongole olunaku lw'eggulo. Paulo Bukenya Ssekamwa w'akakiiko k'ebyokulonda ng'asinziira mu disitulikiti ye Omoro agambye nti olwaleero ebikozesebwa bino bigenda kuteekebwateekebwa bitwalibwe ku magombola gye binaava enkya ku makya okutwalibwa mu bifo eby'enjawulo ebironderwamu. Paulo Bukenya agambye nti akakiiko k'ebyokulonda olwaleero kagenda kumaliriza enteekateeka ezisembayo omuli n'okusisinkana ba agenti ababeesimbyewo okubaako bye battaanya ebintu byonna bibeere etterere nga nnyindo ya nte. Era nga ekigenda okuddirira kwe kubiteekateeka kutwalibwa gye birina okuva okukozesebwa olunaku olw'enkya. Ngamanyi nkola yaffe tuba tutwala ebikozesebwa ku magombolola bwe bijjibwa ku makya g'olunaku lw'okulonda. So enteekateeka eno enamba okufulugana kuba tujanjulira abacandidates ne ba agency baabwe batulina olukungaana olusembayo engeri gye tugenda okutambuzaamu ebintu bino mpozi n'okwekenneenya abagenda okulondoola okulonda tuyita observers ne ba agency nakyo kigenda kukolebwa olunaku lwaleero. Ebifo ewagenda okukubirwa akalulu biwerera ddala 81 nga biri mu magombolola 8. Abalonzi 388,638 be basuubirwa okusuula akalulu era nga ku bano kuliko abakyala 268 ate abasajja 179. Abantu 6 be bavuganya ku kifo kino eky'omubaka wa Paalamenti owa Omoro naye ng'okuvuganya okw'amaanyi kuli wakati wa munna NRM Joko Andrew Olanya mutabani w'omugenzi Jacob Olanya no one National Unity Platform Simon Tolita Kecha. Poliisi na buli kati ekyagaanyi okuta omukulembeze w'ekisinde ekya People's Front for Transition kano Dr. Wale Kizza Besigye Kifeefe eyakwatiddwa ne bannaabalala 3 olunaku lw'eggulo nga yeekalakasiza kwa luwa paaka mu Kampala olw'ebbeeyi y'ebintu eyeekanamye.
Dr. Kizza Besigye asuze mukaduku la ka polisi e Naggalama ngagani ddo kutebwa ngaba namateeka abakulembeddwa mu Ebya Lukwago babadde basabye nti polisi ono emute wakiri nti emuzeyo mu makage kasanga tinga bwetera okukola buli lwazza akwatibwa naye kulune eganyo okukikola. Amyuka omukulembeze w'ekisinde kya People's Front for Transition era nga ye munnamateeka wa Besigye, Lord Mayor wa Kampala Ssaalongo Erias Lukwago agambye nti omuntu waabwe akaduukulu mwe yasuziddwa tekalabika bulungi okusibiramu omuntu nga ye. Ssaalongo Erias Lukwago agambye nti poliisi ebategeezezza nti ensonga za Besigye zaakuggwera mu kkooti. Twagezezzaako okulwanagana nabo mu mbeera yonna okulaba nti babataana ye tekyasobose era we twaviiridde ekiro matumbi budde e Naggalama gye baasiibye nga babatadde mu kaduukulu akali awo konna kalinga ekiyumba ky'embwa mwe baabasuzizza. Tekaliimu kaabuyonjo, tekaliiko madirisa, tekaliiko kintu kyonna naye nga kuliko akatuli waggulu kokka akabakkiriza okufuna we basiza awo we baasuze. Katutegeezeddwako nti bayinza okutwalibwa mu kkooti. Awe twogedde ne commandant wa Metropolitan Police Tanui n'atugamba nti tubalinde mu kkooti. Besigye azza agamba nti ekimutwala ku nguudo okwekalakaasa ye bbeeyi y'ebintu ebikozesebwa mu bulamu obwa bulijjo eyongedde okwekanama nti kyokka nga bba banene mu Uganda tebafaayo ku mbeera ey'abannansi n'olwekyo kwe kusalawo atambule mu kibuga nga ajjukiza abantu ku mbeera eno. Tukola enguudo ze Kongo, tusima amazzi, tusimira abakongo amazzi naye wana abaffe nga National Water basazeeko tebalina amazzi bw'ogamba bakekereze. Ezibbibwa empitirivu zoto zoogeddeeko ze basoma buli lunaku obukadde bibiri, obuwumbi bubiri, obuwumbi kinaana, obuwumbi nkaaga bugenze wano ebyo tobyogerako muli ku lwammwe. Y'ensonga lwaki tubayita muzukuke, twegatte, twetaase. Manya obuvuno obuddo obwe dembelio. Tanyigirizibwa. Dembelio, helio obwe bange. Dembelio, aktusipa ku nana habo mouthwash. Okukuma kamwa kunga kayonjo. Senyesa nana habo mouthwash. Oziza manyo kurwala. Okunyenyera, no kufamuru side sai. Nana tumukomeza umu chupe mpya. Enyigituwa mwechigambo nana, wansine mumbirizi. Kakasa nto ya lambi duwa buwato guba kuguza. Asangiwa mufoma sene supermarketizo na. Yawandisiwa National Drug Authority. Sako Sahara Mchuzi Mix akanzali akawe mbazo obuwomi obusukkulumu ngabali ne Sahara tangawizi tea amajani agawa chaiwo edekende. Kimenya mateeka kkooti eya Eroso okusala omusango nga tegoberedde mateeka nga munnamateeka Judy Mbabali bwannyonnyola. Zibera nekye bayita kolamu. Kolamu be bantu abesalira abalina okutuula ku kkooti y'Erosi ng'esala omusango. Kkooti y'Erosi wano abantu abalina okutuulako balina kubeera bataano, abasingayo obutono ng'ate kwaba bataano ababiri bakyala. Kkooti y'Erosi wano singa esala omusango nga kkolamu abantu abatudde ku kkooti tebalinga bwenjogedde bye basaze biba bifu era tebiteekebwa mu nkola. Kyekimu n'Erosi 2, Erosi 3 abalina okutuulako balina kubeera abantu basatu ng'omu ku bo mukyala. Singa tekiba bwe kityo eyo kkooti by'ebeesaze biba bifu era tebiteekebwa mu nkola. Omumyuka asooko wakatikkiro wa Buganda era nga yakulira entambuza y'emirimu mu Bwakabaka Oweekitiibwa Professor Haji Twaha Kawaase Kigongo awadde ababalirizi b'ebitabo amagezi obutabeera ba mululu mu ntambuza y'emirimu gyabwe nga lwe banaasigala nga baweebwa ekitiibwa mu nsi yonna kubanga bulijjo okulya nnyingi sikuggwa maddu enkoko tegejja ntumbwe. Oweekitiibwa Kawaase bino abyogedde atongoza sikaala ez'ekitongole ekitaba ababalirizi b'ebitabo ekya Institute of Certified Public Accountants of Uganda ku mukolo ogubadde ku Kampala Sky Hotel e Naggulu n'ategeeza nti ababalirizi b'ebitabo basobolera ddala okukyusa engeri ebyenfuna by'ensi eno gye bitambulamu kubanga bamanyi bulungi ekirina okukolebwa. Ofuka omubbi oba ogenda kwonoona erinnya lyo first of all eriggwe kennyini ng'omuntu ate ojja kuba ng'oyonoona ne profession y'abaccountant. Bangi mbawulire mu mawulire bagamba accountant eyabbye, accountant eyabbye, yakoze bwati, yakumpanyiza ssente, si ba accountant nti bammemba baki ba kitongole kimu.
Owekitiibwa Twaha Kaawaasa agamba nti ababalirizi b'ebitabo abamu baagadde nnyo okugaggawala amangu nga kibaleetedde okuttattana omulimu gwabwe lwa bo okukola byambi ono w'obusabi akola ewaabwe. Ebimu ku bivaako abantu okufiirwa okwenyumiriza mu kintu kyabwe ky'okuba nti ba accountant kwe kubeera nti baba n'omululu. Omululu omwana yaakamaliriza ebitabo afunye omukisa afunye omulimu naye ayagala mu mwaka gumu abenga amaze okuwasa amaze okuzimba ate avuga n'emmotoka ennene nnyingi ennyo. President wa Institute of Certified Public Accountants of Uganda, Constant Otieno Mayenda, agamba nti sikala zino zigendereddwamu okwongera okufulumya ababalirizi b'ebitabo abali ku mutindo. Abayizi 10 okuva mu University okuli Uganda Christian University, Makerere University, Mbalala University, Kyambogo, Makerere Business School be baweereddwa sikala zino ez'okusoma CPA ku bayizi ebirimu. Ekibiina ekiddukanya omuzannyo gwa table tennis mu Uganda ekya Uganda Table Tennis Association kikakasizza enteekateeka za mirundi egiwerako okusunsulamu abazannyi ab'enkomerero abagenda okukiikirira Uganda mu mpaka za Commonwealth Games ezinaabeera e Birmingham mu Bungereza omwaka guno. Okusunsulamu kugenda kumala ennaku 2 ku Lwokutaano ono nga 27 nga bagenda kutendekebwa mu ddoyira w'omubiri n'obwongo, ate ku Lwomukaaga 28 bagenda kuzannya empaka ezisemba ez'okusunsula era ng'akakunta kano kagenda kwetabwamu abazannyi 10 nga bonna bawala. Kuno kuliko abazannyi 3 abaakava mu mpaka za IS World School Games ezabadde mu Faransa okuli Flavia Amanio, Alima Astoro ne Shanita Namala. Abalala abali mu kusunsula mu kuno ye Amina Nampera, Pavin Nangonzi, Florence Sela, Jemaima Nakawala, Irene Nekesa, Regina Nakibule ne Rita Nakumisa. President wa Uganda Table Tennis Association Robert Jagwe agambye nti mu nteekateeka eno baagala abazannyi bana bokka abanaagenda mu Commonwealth Games. Mukatundu kuno kwe kwaffe nenoneza ffe eza wano. Okuva ku Namasole Wanyana nnyina wa Ssekabaka Kimera wa Kyama okutuuka ku Namasole Endwadde Ewazibwa nnyina wa Ssekabaka Ssemakookiro, bannamasole tebaalabanga ku baana baabwe nga bamaze okulya Obwakabaka. Ebukerekere mu Busire w'Omutaka Nankere ow'ekika ky'Emmamba mu nnyumba Namiryango, Namasole gye yayawukaniranga n'omwana we ng'omulangira amaze okutuukiriza emizizo gyayo egy'okukula kwe egimufuula Kabaka wa Buganda. Nga tugenda mugebweru, soko jukire bino, nga bikutuusibwako Yugachi Poultry Breeders. Abalina emmere y'enkoko ey'omulembe ezikuza obulungi. Olwaleero ennaku z'omwezi ziri 25 omwezi ogw'okutaano ogwa muzigo omwaka ogw'enkumi 2022. Mu lwali bwe luti mu 1984 gy'emyaka 38 egyakayita kyategerekeka nti abantu abaali battiddwa mu ttendekero ly'abaawula Namugongo mu bulumbaganyi obwakolebwa amagye ga Uganda baali bakunukkiriza mu 10. Abajaasi ba gavumenti y'obote baazingako Namugongo nga bateebereza abaali mu ttendekero ly'abaawule okuwagira abaye kiraba NRA ne balyoka batulugunya abantu abo n'okuba amasasi abayizi n'abasomesa wamu n'abantu abalala okukakkana nga bakunukiriza mu 10 battiddwa nga mubatalutonda mwe mwali neyali omusomesa w'abaawule Reverend Godfrey Bazira. Yaddenga gavumenti y'obote ebyobulumbaganyi ku ttendekero ly'abaawule yasooka ne yeefuula etabimanyi, kyokka oluvannyuma yamala nekkiriza bwe yategeeza nti yaakubonereza abasirikale baayo nti abaali basiiwuusa empisa, kyokka n'egamba nti n'abayeekera ba NRA n'ab'obulumbaganyi buno baali babuvunaanyizibwako neerumiriza n'okulumiriza nti baali baagala kusuula na bbomu ku satellite empoma Mukono. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga nga gakutuusibwako Heritage Family Center ku Heritage Plaza Nansana. Abateekateeka abagenda okuyingira obufumbo, essimu noti 7 noti 2 mukaga mwenda mwenda 33 7. Yali omukulembeze wa Amerika naggaga John Donald Trump omukazi omuyima alabika yamutuulidde ku kisaabo, musajja we gw'abadde awagira ennyo ng'aluubirira amufuule gavana w'essaza Georgia bamukubye akalulu n'enkoona n'enywera. Musajja wa Trump ono David Padiu nga yaliko mubaka mu Parliament ya Amerika enkulu Senate, Trump yennyini yamuleeta avuganye ne Brian Kemp nga ono ye governor wa Georgia aliko kati nga bavuganya mu kasunsula mu aka Republican Party okulaba agenda okumeggana no wa Democratic Party.
Brian Kemp ono governor West Saza erie Georgia nga muna Republican Party ensonga Trump zamuwalanira kwe kubanti ono yagano kuchuse byali bivudde mu kulonda mu Saza eryo Trump bemaleba mumegge ku bwa president. Wabula obululu bwaka sunsula mwaka Republican Party bugenzo okutuusibwa wakati wokanga bakyabala nga padi umusajja wa Trump bamumegedde wala nnyo era bwe kityo nakkiriza nti bamuwangudde. Wakati mukaulu kano okutambula, Trump yali asabye musajja wono padi untamala na biseera yerangirire yekka ku buwanguzi nti akaulu akakusunsulamu akameze naye padi unaagaana. Kakati governor wa Georgia Brian Kemp wa Republican Party ayise omu kasunsula mu kekibiina kye agenda kumegana ne Stacey Abrams wa Democratic Party okulonda kwa governor omujja. Agavuda mkunonyereza wano kuchaba safama gagano. Mu mawulire ag'ebyobulamu bannassaayansi banoganyiza omuganyulo omunene oguli mu kukola dduyiro eri abalwadde ba sukaali naddala ow'ettuluba erya type 2 diabetes bakizudde nti dduyiro akendeeza amaanyi n'obunyinyitivu obw'obulwadde obwa sukaali. Abayivu mu buta baasookera mu kuvuga eggaali mu kyenda nga tebannagiyiga ku muti ne ku ntebe. Okunoonyereza okwa luno bakoledde ku Augusta University mu America ng'era bano okugezesa kwabwe bakoledde ku mmese ze beetegerereza mmekalirizo g'ebya ssaayansi. Abojibo obwongo bagamba nti obulwadde bwa sukaali bukuliita n'obutafaali bw'omubiri obugukuuma ng'emisuwa gyagwo emitambuza musaayi gikakkala bya bulungi nga bw'okola dduyiro ayamba okutondawo amangu obutafaali obujja mu kukendeeza ku misinde n'okukendeeza emisinde obutafaali kwe bwonoonekera. Omu ku bamanyi abatambuliddeko okunoonyereza kuno Dr. Masuko Fukai agambye nti eddakiika 45 ez'adduyiro olunaku nti kazibenga za nnaku 3 mu wiiki ziyamba kinene nnyo omulwadde wa sukaali omubiri gw'okuddayo mu mbeera eza bulijjo. Bannaffe amawulire agessaawo eno bwe gatyo bwe gagenze tova ku laadiyo ey'obujjajja.